And the sweets, yeah. In truth and in spirit, well of worship fellowship. In short, iTiS, well of worship. Today is Thursday, the 25th of July. You know what that means? Between 6 and 8 p.m. East African time, we the top stories of the week. Is making headlines in Uganda, here in East Africa, Africa, and of course the world at large. It's been quite an event-filled week. Of course, it started off with Sunday night, the coming back of the Kabaka from Namibia. Or should I say the return of the Kabaka from Namibia? We finally were able to see pictures and even a video. So unlike the alleged AI video we saw last time, people have seen him in the flesh. Those were at the airport, I think, can confirm. So the Kabaka is back. According to the Katikiro, that was as per the schedule, not because Namibia had refused to extend the visa. Yes, so, and he actually said the reason they didn't ask for an extension is because he had really completed his treatment and, I mean, he was about to come home anyway because they could have handled it at a higher level, according to the Katikiro. So the Kabaka is back. Some of the people were saying he's dead, he had been poisoned, have been quiet. Of course, some are saying, okay, we got the victory after demanding him, he's back. So that is a victory even for the people who said, my God kidnapped him. Well, what matters is he's back, hopefully in good health. The coronation anniversary is next week, I think Wednesday. So hopefully he'll be able to make a full public appearance at that. All right, so that's it with the Kabaka. And then, of course, in Uganda here, I have an echo from one of you guys. I don't know if Peter's microphone or. In Uganda here, we have protests by the. I don't know if they're Gen Z. I don't know if they're Gen Zs, but we have anti-corruption protests. And the Gen Zs are saying, first, we just wanted to walk to Parliament and show our dissatisfaction with that August House, as they call it. It is where corruption starts in this country, or at least it's the breeding place of corruption. So many scandals this year, especially right from that parliamentary exhibition, you remember sometime in April, I think. Yeah, so the youth attempted to walk to Parliament. Of course, they were not successful. Many people kept away. They sort of knew what to expect. These youth are really brave, I must say, because they knew exactly what they were going to face, and they actually walked into that danger, knowing very well what awaited them. And indeed, they were arrested, taken to various prisons, eventually produced in court, and then remanded until whenever their bail applications come up. So anyway, yeah, so we're going to talk about the protests. It's inevitable that we have to compare them to because Kenya, on the other hand, theirs have kind of been successful, you could say, quote unquote. The Kenyan protests have been successful because all the demands they've made, at least to an extent, they've been listened to. First was the finance bill, which was dropped. Second was the demand to sack the entire cabinet, which the president did, President Ruto did. And then, of course, he has appointed a new cabinet, partial cabinet, full of many, not many, full of some opposition people, ODM people. I think that is a masterstroke as a politician. Anyway, so yeah. Inevitably, we have to compare our protests to Kenya because Kenya seems to have achieved results. Is our protest here going to achieve any result? The president famously came out with a statement saying, why don't these youth get organized? In 2019, Nakalem organized for us a walk. Actually, I remember the president was the chief walk against corruption, remember? December 2019. So he says, as long as you got organized, I'll also join you. Just work with the police. Even me, I'll be the first one to show up so that we work together against this thing. So does working actually do something? Okay, that's the question I'm asking. Okay, what message does it send when you walk? Okay, assuming these youth had walked to Parliament, what then would that have changed?
So those are the questions I was asking. And then, of course, the other news coming out of the last 1 week is the stepping down of President Joe Biden from the presidential race in America. That's because he had really become incapacitated. His cognitive abilities were actually gone, at least based on the video we share. We could say it's media framing, but I think even the insiders knew this. That's why they asked him to step down. Interesting enough, even the closest people to him didn't know. His staffers didn't know. The White House people didn't know. I think it was really kept as a secret. And then surprisingly, he nominated his deputy. I say surprisingly because I thought the Democratic Party would sit and then nominate another candidate. But it seems like Kamala Harris was chosen by the president, or at least by the people who produced that statement. And now she's the Democratic Party nominee. Interesting times. I thought the party determines the nominee. Yeah, so we'll talk about Biden, and then as our social topic, we'll talk about mental health and why men don't share their struggles. That is what we shall be talking about. Men are known to kafiramu, fango msajja, but I'd rather not talk about my problems. So in our social topic, we'll talk about the advantages and disadvantages of that. So, Nicholas, you go first. Talk about the protests, please. Yes, Zizeko. No, our technology here is disturbing. We can hear you. Can you hear me now? Yes. No. Chair, What did I say? Well, Amen. Yeah, this is what it ended. what did I say? I wonder to this Uganda. As Nicholas takes out his Into technology. Hello? Nicholas, we can hear you. Okay, I've muted Nicholas in the meantime. Yeah, let me use this one. Mine is failing me. Please buy a common 19 like Peter. my dear. Shambani jagalo gamba. Nti ba protesters abo ba tebali were organized. Nainga government ya yomukulu kaguta bambi ya tiada mutitizi kubange ngeriji ya yuye amaje kunguda amaje ne police nainga abakala kasa balinga 15 echo chasa indise sigino ne era singa ebera yo planned demonstration and dale nunji wait they cannot handle. The only problem is that I think abana Uganda tebali ready ku demonstrating oh kugenda kwekala kaso ku tech naba kubayingiramu bamanye kibalinze sebo bamanye kibalinze bagenda ku lugudu either checho oba tebali bubi nnyo. Omanye busoge eriye mmese. Ebusoge eriye mmese. Wezikuluma, zikuluma wezi kufuwerera. Kati we kuluma nge kufuwerera to agala na kujikuba. Ojukira da kumachango zoku senti, wede mmese yebade numa. Kati enare mwengeri jemenye demenye deka abantu. Teba ulida muli. Chibetagisa kwekalakasa. Kati nganze ne Peter. Peter afunayo kamogo kumkomerero y'omwezi. Nange ne mfunayo kukalumonde. Kati ogambo why? Tulijukira luvanyuma nti pozi kali ketatu pite katumala. Na yecho techiri eneni ya mu Uganda. Kubanga abantu balina ko che balina. People have businesses, people are working. Okwekalakasa kweta ganga.
Obuntu muli bubi nnyo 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 nnyo. Kye kisoko ekyokubiri, we cannot compare Kenya to Uganda. Kubanga Kenya, police, first of all, police tell mikono ja president. Ame tell mikono ja president. Judiciary tell mikono ja president. Ne president is a civilian. Talwana anga kotasula anga kumunsiko. Eno government ya Uganda, ya ba rebels. They spent 6 years in the bush. They know how animals survive in the bush. They treat Ugandans the way animals treat themselves in the bush. So you cannot compare the two. Abana Kenya tebasura to sekere rambo, hey, Ugandans are cowards. No, we are not cowards. Let the police say, ah, I may say, ah, ebyo byokka ebibiri ne bwasigaza judiciary naye amene police ne gamba ned Museveni mu state house tabeeramu even 2 hours. In fact ne tumuwadde nyingi 30 minutes naye omusajja ng'akyali n'emundu zonna za police nabeera n'emundu zonna za ame ate ng'ali redo zikozesa nga bw'olaba lion bwe pouncing on the gazelles and the antelopes neyuzayuza the zebras zonna. There is nothing that we can do. Tuino kusaba busabi, ekirala kiba kireta change na demonstration. Sijina muko future. Wagambi, young people were not organized. What could they have done better, Nicholas? Or different? Abana Uganda cheba andi koze. Kati toko wabe. Abana Uganda be Karakasa, mesi jali mu America. Bobby Wayne, ali mu West. Ali kutimunda pate mu West. Kati what exactly do you expect? Ba major opposition leaders pona batyo kwa kuba tear gas. Besi ya soko okudduka baya mana duka simanyi. Batya omusajja yabalaga konti ye is animalistic. Kati ekyabalina okukola better is singa besije, kwanga besije has a stronger following. Ne Bobby Wayne ina stronger following. Ne bagamba together. Ngabali kubali dinga. Ngabesije bayakola walk to work. Ha. The story would be different. That's what I think. Okay, thank you, Nicholas. Peter, ngasina vayo chambugo. Abantu powerful mechwa Nicholas. Ngabamba kale sifa abategese protest season. Ona ye. Tukiliganya na bana bana abategese. So, Isaiah, there was no need for Besigye and Bobby Wine. It's not a political demonstration. It's a demonstration against corruption. Anyway, abana bawandikira police. Tune bagamba, tetusobola guaranteeing a safety y'abantu n'ebintu byabwe. N'olw'ensonga zikubatiriza. Naye nga weeks bbiri emabega, ate twalaba abava eriwo emiyaga. Abalonzi ba Ssekikubo nga bagamba omusajja atulese eno. Atu abando ni nze, atu bie ketaka, bwone batamula ni waingene ni parliament. Na polisi wawele kene ni wawele ichu andiku. Ichu tabade chini nyo polisi okola. Na wana wano bakiriza. In fact, parliament ye njini ya hitu nize ichu andiku kututa. Chema deleting a later. Nga matu kiriziga chino ne protest it is a constitutional right. Na iche tuagala, mtu kwa wawele wa parliament, mwelo ndemu wama ntuka satu, baingire balete kuandiko cha mumunda mwele mwana cha mwena kuingira waita wede katano pshuf ni wachi deleting ati tu mechuka teri kwe karakasa tetu mwana wako wano and so on and so forth ngoro gambo cha petri kakati ndoza ne setting yangalo kwe wazaba wafude wa guru, na katinae kwenye nyongereza. Timing, si setting. Timing, ya ye chintu chino ya wade nzivu. Etia, wanga wabadeo presidents, ya wade mu Kenya. Katibobo li president ngaigwe mwamu seven. Obako ingeri jova wetese tese. Wango manjite dara. Engeri ebintu gye biyinza okugwerera. So there was a timing here but the nongolf. Ekyokubiri byebyafaayo bya Uganda. Ebyafaayo bya Uganda. Ebyafaayo bya Uganda
tebifaanana nnyo bya Kenya. Tebifaanana nnyo bya Kenya. Ekirala, nina ensonga endala bbiri. Demonstrations wano zifa, kakati lwaki saagenze, for example, for the lwaki saagenze. Nze lwaki saagenze, kuba munaye ntya. Ntya byenkuze ndaba. Basajja bakuba asasi ku mbadde sineri, kugamba saagenze kubanga mbadde siri mweteefuteefu kufa yet. So nkyalinda bwe ndibeera omweteefuteefu okufa, nja kugenda. Kubanga wano mu ggwanga lye lya Uganda, okubaako kyonna ekintu ky'okola ekitalaga bumativu, sasi lya ku nnyama. Mukama bw'aba akuyambye ne batakuba sasi lya ku nnyama, bakutomeza emmotoka n'ekuyitako. Mukama bw'aba akuyambye nnyo, at least tibakumenya okugulu. Oba bakuggyako ensigo z'obusajja ba at least bazikuulamu. Kakati. Kati ebyo mbadde sinneteekateeka bulungi ku by'enganga. N'enjagala ekirala pointi endala kwegamba nti oboolyawo bannayuganda tetunnakkiriza nti ekizibu kyaffe bukulembeze buno obuliko. Lwaki? Nti abantu bali percentage ennene bw'erizuula nti ddala ekizibu kyaffe kino, ekizibu kyaffe mu Uganda wano okulembeze buliko, fenna tujja kugenda. Ekirala, demonstrations wano lwaki tezirabika nga zifuna ziyitawo? Nyangala okulowooza bwe nti newankubadde waliyo factors endala, naye obunnaddiini obuli mu Uganda bulabika nabo it is an accounting factor. Abantu abakeera mu nsi ku ssaawa emu basabe, abamala ennaku ana ku nsozi nga basaba basiiba. Oza okusanga ng'emu ku factoroze ng'abantu balowooleza ddala nti obuyambi bwabwe tebuva mu gavumenti, wabula obuyambi buva mu bakatonda be basinza. Juzi waliwo wano ka video akaali kayitaayita ng'omusajja ali ku street ajira ali awo eddoboozi alisaakaaza ng'ataddewo awo obutto. Abantu ne bajja ku majja nga bamuteerawo ssente nga bwe beewereba obutto. Ne bamuteerawo ssente ne beesaaba obutto. Ne bamuteerawo ssente ne beematta obutto. Ne beemetta obutto. Kati begamba ng'olabira ddala abantu bakkiririza ddala nti eki waliwo amaanyi ageetaagibwa okubayama naye ng'amaanyi ago gava mu bakatonda. So emu ku factors lwaki riots oba demonstrations wano zifa, abantu tebali convinced nti ekizibu kyaffe bukulembeze buliko. Tetunabeera bulungi convinced. Number two, ekizibu kyaffe obuyambi bwaffe buli mu bakatonda, tebuli mu kujjako abo bakulembera. So the factors are, so na factors isatu, our source of the belief about our source of the problem, our history or political history. Political history, we need the vigilance of the government or the brutality, and then the religiosity of the nation. The point of Njagalo close. Nenga Faba, Rachi Peter Tewagenze, Zembaden Namak, MPC, Sinete Kateka Ku Fabunji. Never would you like to Sinete kateka kufa, ati siku eti kubwa koke wekole de, ate kaliwa. Kumiaka anu sura muzigo, ukaliwa ke wekole de. Limiaka anu, obeda muzigo, toto ina na poloti, mbuwe, ina wekole dechi. Akati hawa, MPC, yoweri, bobote nete kateka kufa bulungi, olinda koko. Okay, baba repeater. Idris, gwabadde yo mukwekalakaasi. Weteesetese okufa. Oba nawe olina kaweekoleddeko. Jukira ka audio kabidandi ako mu 2006. Idris, tukuwulira ssebo.
Mumpulira kakati ekigambo kwekalakaasa Uganda ndowooza tekinnatuukawo tujja kukisobola okusinziira ku gundi okusinziira ku mbeera eri wano mu Uganda wano ndowooza bannayuganda bandiyagadde abatono ddala bandiyagadde okubeerako nga Kenya naye tebakisobola era ne Ruto bwe bazannyirako is a civilian talina experience kubeera not even half okwota ey'okukomandinga olutalo ate nga bana Kenya bo balwanyi ba ntalo n'emitima gye baliko kati ate bw'okizza wano ndowooza Museveni ye muntu agezaako okweŋŋanga ekintu nga tekinnabaawo n'owoomugamba nti ebiyenje byonna byonna Anji, bigenda mu state house oba tumugenda lukunjiri oba tugeye wade temumpulira tukuwulira kati genda maaso nti ne waabeera nga gye bamugambye gye bagenda oteeka olukuŋŋaana tugeze kalamojja tasobola kukiwa chance kuba amanyi kyekitegeeza amanyi kyekitegeeza ye muntu akugamba yeye yatandika n'emmundu 7 n'amambulako gavumenti so in my thinking abategeka okwekalakaasa tebamanyi kyebaagala tebalina nsonga tebalina nsonga ebatuukusa kwekalakaasa kwegamba tebalina kyebanywererako kyebatugamba bw'oba otunuulidde points bw'oba otunuulidde points ze boogerako olaba nga bintu bya bulijjo wano ewaffe ate buli muntu is a beneficiary mwekyo ekintu ffenna ffenna tukimanyi naddala abatakisi bwamirika nga bwe tubayita mmwe abeevuga ezizo ziba 5 ku mutwalo kwegamba tolwawo yuno ne obanga byonna obirina mangu at some point obeera oyagala omugyewo weeyongereyo kuba asobola okugaa nsooko pakinge wali katukebere kankube ffenna ffenna tuli ba beneficiary aba oba ekyokusatu nti ate wano mbukabuuka kukenera sigala awo malirize byogamba genda maaso sebu kati ensonga endala gye tusobola otunuulirako be ba leaders baani abakiwomyemu omutwe tewali yaavuddeyo bulambalamba kulaga nti nno yakitaddemu omutwe tebaliiwo era tukisuubira ate n'olunaku lwe ndowooza olwalisobola okujja ku gavumenti wano mu kwekalakaasa olwo lunaku lwekayunga olaba olwo olunaku lwayitawo besigye ng'ali mu ggwanga n'ebisigadde I think besigye ye muntu atayagala kujja ku gavumenti siru kwekalakaasa era mpuliddeko omuteesa omu agambye mbu besigye w'amaanyi naye takyalina maanyi gali ge twali tulowooza ne Bobby ne bwayingira mu site katya abantu bamubongako neyeyongerayo bwebwe obunafu bwe tulina mu opposition so we don't have an organized opposition oba agenda leaders abavaayo ne bagamba nti kyekino abagenda okupulaningira kino kyebagendamu so sisuubira nti kisobola otukangamu yadde Museveni ye naye tekimukanga lwakuba abeera akyetegekedde mpozi kyenna notisinze kyabadde wabaddewo abazungu abaabadde mu mawulire oba mwabalabye nga bali ku paalamenti bambadde press bagenda ku kavalinga ekyo kitiisaamu kiraga nti nno kiri planned
for a long time or by external planners. Abazungu mu mawulire tubadde tetubeera nabo twakomadda okubeera nabo mu ndoza yali walk to work naye saawa zino bwemuba mwalabye simanyi oba mwafunyeko kwa kiripu nakalabye mugundi mu association yaffe y'abamawulire mwe nakalabye simanyi oba kasaasaanye naye aba Twitter nabo bali balumbuye ndoza ba leaders. Thank you. Okay. Bob Jolie, there's any timing now about the suspect. Protest. Madaranga, wadula bibili Kenya. Bobera Uganda, tuweza kumanda kumijabana wano kutambu. Bob. Yeah, actually, walwe bintu wabanga achimuba bibili benja galo kutegera first clearly. Eno protest. It was dubbed as a Gen Z protest. Sichecho? Jethro. Hey, you could say that. Aha. So, kati, first of all, Semanyo Baba na Uganda together what the Gen Z group is. In my understanding, they should be below around 30 years or 25 years below, you know. Bali mu gap way. Okay. Bakamala University, Obaba Chaliku University. That is the group, Jevaita Gen Z. I think between 18, right now they should be between 19 years to work. Okay. So abantu abogana ekintu kino kya organize era I was glad obutala bamu ba opposition ibano public figures bitumanyi bajolo babadde mu parliament zaabwe ba you know to distinct who were the people behind this. Yes, abanubu bavayo before ne bagamba si bachi organize nze naye nga bachi wangira bali kuba bamanyi group ekyo organize nze eina rights zayo and it's a good cause. Techaba demu bano bakulukulu nti batukala ba ministers ba matembe nga abalaga anti ba fighting a corruption. So it was very distinct to who had organized the group. This was an initiative by these young people. And of course, as a Museveni boy anticipating Zomane group here, a junior neighbor chandbad chitandikidwa abaana abo, singa chabade chipiking ze apu, baba de likely okubera joined by probably other groups. Okay, so let us also think about that. Nayenga abantu, I mean balo simanyo bayaniya sub meetings. Ngagamba talaba nsonga eba de demonstrating sa you know maybe pana Uganda tetunaba tepanda bakulaba batepanda baku what I points jukira bulungi nayenga bundi nade njagala kusabintu nga kwecho bulungi tebanakowa bulungi batebana manya government aha ensonga ya corruption nga bwevuddeyo this time mu parliament around the exhibition ne ebigenda maso fena tubimanyi nti kati it is the talk of the town vane kubi ebitaano ebyampuuga naye omusimbi oguli mu kutambula through corruption oba parliament oba government officials it is too much. Okay, but when we breaking that down, you just see that bagai pali muku. So ensonga yowe ili ya abantu okwe kalaka solwa corruption. Peacefully, they had a right okupata ebipande byabwe nebe kalakasa. Ne of course Museveni achimanyi nga ebyabwe byali e Kenya nti byatandika ng'ebyempola mpola nebyendingapo nga bifuse violent. So he didn't have to take a chance. Yade chamula bisiza and all that. There were just 15, 20 people demonstrating, nainga JM and all that. Yeah, he just cannot take a chance. Ulaba nebe mubeda bata anunga mwe kutao. As long kwa ye, amanyinti, walu wabantu wabalinda jebaita spark. Walu wabo abagalo kujako government. Abana bano, intention yago, maybe tiyaba deya kujako government. Inga bo genuinely, maybe bagala demonstrating against corruption. Inga wempuwa bagambi. It's the talk of town. It is what it is. We need to talk about it. So kwe murugunya kwa nebade kugenda. Na ye,
waliwo abalala abatali behind this kwekalakasa naye ng'abanoonya spark ne beebeetereddwawo bantu basatu oba bana spark eyo bagikolereko anyway, so that is my submission on that. Naye ng'abaana badde balina right okudemonstratinga organization yabuzeemu in a way that singa kino kibadde kikwata ku baana bali between let's say 18 or 19 years to around 25 or 30. Baadde basobola okweyoganize nga bw'ogamba students guild basobola leero ndabyemu abamu abadde ba demonstrating nga bambadde obugundi bwa radio obwo bwemakerere bwaba freshers bikiiso mujjukira naye singa baadde baagala okyoganize nga ku level baadde basobola okwecoordinating nga for example nga institutions Difaba, you know, I see whatever Islamic University, Mokono universities, nyingi mu Uganda. Universities. Those numbers would be overwhelming. Kubanga tuchimanyi nti abaana emirimu gibuze. Bava ku university bamaze okusoma tewali mirimu. Corruption is part of the whole thing. So, bwabanga abaana babesinze gundi yabwe nti future yabwe eri stuck because of corruption bandi bade basobola organizing mu bibinji ebya institutions and that would have been more stronger than maybe just a coordination of a few 20 15 people of course mwabadde mu ne ba you know bana basame ba mighty same smanyi samo yo wa mwamulabye guy ne yali mu 40s almost so simanyi kiki yabadde akola yo just yabadde applying to the gallery kubanga that this was not his initiative or whatever. So for me, that is my thinking. The organization, yes, yabuzemu for Gen Z, singa baadde baagala okukikola mu group, baadde basobola okwecoordinating nga institution. Atutumanyi abavubuka balina some strong organization on institution based, baadde basobola okukifuula serious, but it was not. Naye nga point was taken, I think the government saw it, despite baadde nga Jethro Bogambi. People knew nti bagenda kuba globalinga bagenda ku probably bakupatia gas nga basi but the few youth still came out and said abo nchabatia because they really knew what was going to happen and they faced it on era ne babakwate ne babasiba so for me that is a win for the brave souls that went on with the demonstration. President Afrumiza statement nagamba these kids are funded by foreign agents. Kakati olo coordination ya police ayagala yenkana wanga bajiwandikira, which means they had some form of organization, these kids. So kati Museveni bichi byayogera nga already police baji contacting naye police yali tesobola teina intelligence amala ku measuring how big or small this thing was going to be. That the best thing is to cordon them off and just prevent this thing from happening. Simanyi how long it's going to take because the kids ngabo tumanyi nti abana yo generation yene dako teina byemanyi if they decide to still make pockets. You see, if they insisted on even going to the streets amidst that rejection, that manpower jibala byo ku nguudo. Chikulaga nti these kids baina mu ekintu omutima go bayi goba guno ogwakatengo tegulimu if they are still going ahead this is something that has to be critically looked at siku chipasinganga you know as if it is nothing seven can handle it no this generation guys bakulaga nti oba mutusibe. So I Museveni byagamba mu bandi coordinating ne police it couldn't allow if they wrote police still nega na kati byayogera tebiri taina byatugamba. Thank you Bob. Tom are dropping off network ya Isaiah mbi. So team chambo gomwe ni nakati na Idris ya dropping off yagala tukonde ku ntonga Isaiah sokongera oguri dao. Yogera paka wetunalekera okuulira. Ejamaze ekikulu ennyo okuleeta.
Ekirala Petero Modric Panji yes so yeah ekirala kyabadenya okwongera konze nabadde nayo get the factors lwaki demonstrations ziwano zifa nayo get the dark factors naye mu factors jenjaga okunojola yo yeah language Uganda wedibwa anga gwanga nation tetuina national language tediwo echunachu nayo eyunayo factor ngirina mwamisero yibwe ngirina yeriwa Uganda yes sebo omanyi mwamisero yibwe omusomese gwanga mulekera we bintu tetugenda kusinza Simanyi echo butufu bwacho simanyi obo butufu bwacho na ye abantu bonna mu ggwanga lino teboogera Luganda ngaba na Kenya bonna bwe boogera Luswahili ogitegedde kuba newandibadde bakikola ekyo gavumenti tenakikkiriza naye kale tutuyinza obutakisibaako nnyo bwe lubanga Oluganda lulimi lw'eggwanga olukulu teruli ku ddaala lya Luswahili mu Tanzania teriri ku ddaala lya Luswahili mu Kenya ekigambo halo
Yes, yes, yeah. So when Baden number nti nti banange no kutegere ebintu okutegere ebintu, but for example, no kutegere obutegezi tam nga Gen Z. Nacho chirina bwe kitudde mu lulimi. No kutegere obutegezi ekigambo kye bayita demonstration. Kati bano abantu ekigambo demonstration, ekigambo strike ne riot. Abantu tebalina lulimi lwogera makulu g'ebyo. Byonna babiyita kwekalakaasa. Kwekalakaasa. Byonna tebalina kugamba. N'okutegeera obutegeeza ebyo ebikolebwa. So ng'ogatta ku maloboozi agavudde waggulu. Emu ku ngeri lwaki tetusucceedinga. Ekyo nakyo kikulu nnyo nti abantu tebalina lulimi lwe bategeereramu bye baagala kugamba. Olungereza mu lumanyi bwe lutuyisa. N'olulimi Oluganda lwennyini lwe twandibadde tugamba nti lwe lwo. Naffe abasomye abagamba nti tusomye. N'ebintu bye tusomye tetubitegeera era tetusobola na biwuliziganya na kubitegeeza balala bataabisoma. Kakati eyo nayo fakita nkulu nti bajenzi aba Uganda nga bwe bakiyise simanyi jenzi simanyi mayanzi baki ebyo byabajenzi abo. Kakati n'owulira jenzi bo kw'okutegeera okuba kulina. Ngakyo nakyo twetaaga okitunuuliramu. Obuyigirize obw'abaana b'e Kenya omulemu bwe buyigirize obw'abaana ba Uganda. Eyo ezo nazo factors ssebo tulina okusoma. Naye nga pointi yange gye mbadde ngezaako okugamba lwe lulimi olunnansi, olulimi olunnansangwa abantu mwe bategeerera era mwe basobola okulambikira ensonga zaabwe. Teruliiwo wano. Peter Webale, tujja kudda ku ntonga eyo. So mwoyogera biki tetukuwulira. Anji? Singa nefuze leero kati oyagala kuntemerako mbadde nzijawuwo ssebo nakuba singa onzikiriza. Halo? Mbadde nzijawuwo singa onzikiriza naye era nga banubwe mukola temukiriza. Nsirise. Yogera ku nsonga y'abajenzi eno aba protest mbadde njagenda ku ya Kabaka nayo tugigatiremu olw'obudde. Bannayuganda kituufu bakoowu. Ng'olowooza bakoowu. Singa bakoowu beetaaga kuteeka ku Twitter na wali bajje ku street. Tom niwo kati. Obadde okutuka sikuwulidde bulungi naye tubadde twogera ku wale tuogera ku kwekalakaasa mpulidde submissions nyingi naye nze ndowooza nti tetulina nsonga oba NX whatever you call it tuli bulungi nnyo okusinga Bannakenya buli wabeerawo okwekalakaasa archangel wa corruption ne violence naddira demonstration ezaali badde ez'emirembe n'azifuula okwekalakaasa abantu ne batandika okutya naye tetulina nsonga ya simba etugatta mu kwekalakaasa tulina kye tufiirwa buli lwe twekalakaasa era tetulinga Bannakenya. Bannakenya tebalina kye bafiirwa mu kwekalakaasa nnyo kubanga gye bali nga tebeekalakaasizza bali bubi ne mu kwekalakaasa bali bubi. Ensonga ey'okutta Bannayuganda abeekalakaasa wano abantu tebafa nnyo mu kwekalakaasa wano kafuuwe
bana Kenya bafa mkwe karakasa kuno temuchimanyi bumanya bayuga bana Uganda tetuna ubezi nsonga etwe karakasiza kubanga tuli bulungi ensonga za fezo nazonna kuleruge na mkwe karakasa tufiirwa that is it singa tubadde tulina chetugendo kufuna mkwe karakasa twali baddeyo ne kubanga we have all to lose butuge na mkwe karakasa tewali ni musu yunagenda kuwata wano kati nina fora mkwe ndi ya WhatsApp abantu kuli bali very arrogant uomua gamba ndi temuina choice you have no choice temuina chidako so bana Uganda tugume bugumi msaji atukala kati atukulivansi kujire neyanza moderator mpulide kukira kukira na obugame njogere ne kucha cha Kabaka okudda irono eh yogere ne kucha Kabaka natuna bako ya ai nze ngomu ndi musanyufu ndi Kabaka yakomyewo ngalabika ko bulunjo kusinga omulundi guli ogwa RG I think ajja kuba bulunjo era cyakoze bulunjo nakomawo ngambo ezibunge sebwa ne tensions ezibaddewo na ke tukole ibirale bitwala maso I think it was good it was in order ye okujja ate AI goma atugamba nti Kabaka bakoze video ya AI mugamba chi No kati ngaba badde babanja muenda mtibye wo kubiri kati kwagala kutandika kubanja Kabaka suna oba mwanga yeleje mwanga be mwayi boreke debi to mtu yanziza se kati no zane mutesa na yajire ko ate munnayi abob go mu kubade babanja Kabaka obinyo ero blaming amayiga ku songeza aliwo ndi yazikwata obinyo Nzwa tungu kwata bulungi. Nze sebo nze sibanjanga ko kukabaka. Simubanjanga ko no mulundi no gumu. Kubanga ndi musajja musawo. Bamanyi wabakabaka mulwadde aina okujanjabwa. Abere ya janjabwe. Era sibayinganga ko narrative ya lumbuye nti Kabaka ya Museveni ne Mayiga ba wa Kabaka. Neba mutwala e Namibia neba agala afiire eyo sijibayinga nga ko narrative so Kabaka yakomyewo nti siri musanyufu kubanga tanaba kuwona okay so lwaki tanaba kuwona kubeera bakulaze nti yakomyewo naye tebantu bagenda mu access nga tagenda kulaba abantu simanyi oba kumatikira anaabeerako maybe anavayo na laga face ye since ali better but for now this is kugamba tanaba kutereera era bw'otunuulira submission ya katikiro yalaze nti bannaye mwongere okusabira Kabaka atereere naye nga kikulaga nti okudda kwe wabaddemu some force ya David Nainga nga bo bintu abi discuss na kufora mweri abidi nainga bya Namibia musimanyi ibo bali te bali already Namibia yandivudde yet yange egana oku extending a visa ania saba extension ya visa so these are all things so tasobola kweka ngabiriza bwagamba bwera bo bali bakumujjayo you know then what is ekibozi kyoku extending a visa kijja kitya so abasawo baali balaba nti akyeta aga time okuterereera ddala he should have remained there oba bandi bali bamutransferring to another place kubanga bwe kiba nti Kabaka okubeera kwe wano kirabika nzi kyemaze okudetectingamu nti Kabaka okubeera kwe wano bwebanga tugambe araji nga bwekundi bwejje yatugamba environment yene etandisa omuwunyirira zizi enfufu ya wano intoxication ezili mu environment maybe abantu abajja okumulaba byonna bimulwaza so Kabaka yeetaaga okubeera nga alyawe paka lwana atereerera ddala so nze okudda kwa Kabaka saakusanyukidde kubanga abadde manyi nti gyali ali mu kujjanjabwa so so in that line again nkya standing on my earlier submission nti engeje tu je mengo je handling am communication zaajo zetukwatagane Kabaka
eyina okuimprovingibwako. Lwaki? Kubanga yadde waliwo ebintu ebiri secretive bye bagamba Kabaka atalaba mukamwa tolina kumanya kiki. Tetwagala kumanya nti oba buli ssaawa Kabaka yakolodde leero teyakolodde ensawo eziddako yasesemye no. Tetwagala kumanya ebyo naye waliwo general communications z'okola nti Kabaka bw'oba omufulumya agenda ajjanjabwe nga ddala mulwadde. Lwaki totekawo statement? Pre-statement. Nebe kuba kulaga bifaananyi nga Kabaka mumuwerekera ali nnyinnyonyi agenda ajjanjabwe. Kibere dokumenti di abantu bamanyi nti Kabaka waffe olwaleero agenze wabweru kumujjanjaba. Bw'otakola ekyo olekawo gaapu balumbuye ze ba feelinga ne batandika omukubanja ne batandika okukonjera bisitole abantu ne batandika n'obibirivinga. Bw'omala ebbanga nga pressure emaze okuyitirirako n'olyokujja n'ogamba Kabaka yafuluma yali tawulira bulungi n'agenda okujjanjabwa. You are too late. So singa oba wa communicating, abantu baba tebagenda mukubanja kubanga baba manyi nti yagenda kujjanjaba lumbuye ne bwavaayo n'agamba nti maega ya ne Museveni bawamba Kabaka. Oba oyina reference point ebalaga nti by the way Kabaka bwe yali afuluma wano twabagamba nti agenze kujjanjaba. So nze ndowooza nti engeri communication zino gye ziflowing bwa ezikwatagana Kabaka they should be handled in a better way. Sikuddawo kugamba nti lumbuye nani issue kubanga omuntu gwe mugamba nti nani issue yaleeta abantu okwekalakaasa ku embassies singa mulamu video obwo ngaabantu beekalakaasa mu butuufu oba gavumenti ya Namibia oba olabira ddala obuzibu bwofunye Bob walabe statement ya Katikkiro gye yafulumiza nayogeredde ez'enjawulo z'abadde ajja nga agamba Obuganda ku status ya Kabaka anti era ezo date agenda ozifulumya nga Kabaka yagenda dda nga tutuuse tugenda tuukaku oba gyali misinde gyali misinde yasooka okutegeeza Obuganda Kabaka agenda ku 21st March naye Bob nga 13 April nze kyembadde ngamba Bob nti waliwo ebintu bye tudimandinga Katikkiro atugambe ku Kabaka naye nga naawe kennyini ewuwo olina ebintu by'otoyagala baana bo bawulire buli kaseera nti walwadde kibamalamu amaanyi. Nze ndowooza nti Kabaka si muntu ali ordinary okusinziira ku buwangwa bw'awa era waliwo ebintu nga biteekwa kuba byakyama kubanga ye Kabaka. Kati bwe twagala Katikkiro atubuulire buli kiseera ne bwagenda mu ttoyi atugambe ne bwafuna embiro tumukakanyiza okwenkanankana naffe then obuwangwa bw'okubeera ne Kabaka buba buvuddewo. Submission yange it takes care of that. Sibi gamanti agenze mu mbiri nkugambye once waliwo major events kuba Kabaka kati wali ali vulnerable waliwo major events kati nkugambye bw'oba tayogera ku misinde nayogera nga olukiiko luggulawo naye nga omusajja nayogera nga basoma budget ya Buganda yajja ng'ayogera naye nga temukkiriza byabagamba kiŋŋamba nange naye nti agenda okwogera ekyo ng'olwedde rumors bano balumbuye batandise already zisaturate lumbuye teyetaaga kikola rumors newali facts era atekawo rumors kyenkugamba anti kati oyina okumanyawo engeri gy'okumuhandula kubanga kyenkugambye nti bw'otabeera two steps ahead of that person gwe n'ogamba nti ebyo Kabaka yeesiina babulyo results zeezo kubanga njagala nkubuulire nti leero bw'aba nga Kabaka wakuwonera Namibia takyasobola kuddayo kubanga results z'abalumbuye waba yawonye lwaki tamiitinga abantu lwaki eraba kyamukweka olwedde Katikkiro yagambye ate Kabaka yamitinga ddi abantu Bob publicly buli wasanze ekyo naawe oli Muganda okimanyi Kabaka yamitinga ddi abantu kati bakugambye mukusaba agenda kujja baganayinzigwa okumusabira let's watch the space ekirungi amatikkiro gajja next week ekyo kye kijjo tulaga ku matikkiro ag'omusajja teyali
ajja kuvaayo ne amatikira ajja nfeerenga kuvaayo kujja public buli omwagala mvagala Kabaka. kakati jethunja nzire mu kino olowooza actions z'abantu nga balumbuye results ze baleeta do you want to ignore them oyagala zi ignoringa Nze lumbye vaso simuuliriza kuba lumbye musiru according to me. I cannot even be listening to lumbye. So I cannot be discussing lumbye yagambye kino because I don't have time for lumbye. Because tena kya magezi kyayogera according to me. Nanti you don't have time for him. Naye actions ze zaalidinze ku Kabaka wo okuva mu treatment nga tannabagimaliriza ng'abasawo baade beetaagisa. I disagree with that. Ate singa kyali kya Kabaka kukomawo under pressure. Waliwo ne bamukomyawo under pressure eri eno. Olaba n'abataka bagenda e Namibia n'abatamulaba olwoza zi video ze bakola bazikolera abataka ne bagenda e Namibia n'abatalaba Kabaka. You think that's not pressure? Ne video ze batukolera ne wakia buka buka halo una zina ene nitu wakindi ya ene na yori wale uyonge na yori feng kukuli na yori feng msebe ni ya kute mnetu waka mtenda kwa karakasa ya izayo gamba shi na yori tukuli na Kangine chambo kwa hizaya tutukulida. Chimu chambo kwa tupita. Wanjisevo. Kwa gwe Muganda kwa tisigaza wano. Ompira kwa kama. Esevo. Esevo. Ensonga za. Za Kabaka kukoma ono. Ukulu wala kwe. Nengi ukulu wama igawe. Chikuwa tamu nevidala. Guzu gamba kochi. kakati mu ekigambo mbadde nyangala kusoma chapter 16 eya constitution ya Uganda nyangala kusoma clause esoka chapter 16 egamba nti Institution of traditional or cultural leaders. Gamanti clauses okay gamanti subject to the provisions of this constitution, the institution of traditional leader or cultural leader may exist in any area of Uganda in accordance with the culture, customs, and traditions or wishes and aspirations of the people to whom it applies. Okusinziira ku ntegeera y'ekigambo culture mu constitution ya Uganda kitegeeza ebyedda ebya museum ebitakyayina kifo kyebitegeeza ekigambo culture mu constitution ya Uganda Chitegeza chie chimu ne chigambo tradition. Nga chitegeza. Engeri zinnansangwa na ye zita chaina chifo mu contemporary society. In other words, constitution teyagala kubera as explicit as insignificant customs. And traditions. Which the institution of the insignificant traditions and customs. Nature serve chiwandi come constitution. Okay? Kakati, tutaandi kirao. Omuntu wagama anti Kabaka. Museveni ya wambo, bani maiga ba wamba Kabaka. Techita andi kirao. Museveni ne maiga. They are only epitomes, they're only symbols. they are representations, they are shadows
of what it means to have chebaito bwa kabaka. In fact, wali bwa kabaka. Waliyo ebyedda, institution yebyedda, museum. So mbadde zinyala kutandikirawo ku concept cultural leaders nga bweri enshrined mu constitution. Chitegeza outdated, chitegeza insignificant, chitegeza things of the museum. So abagamba nti maigane Museveni bawambye kabaka. Kabaka bamuwamba da mu nkaaga mu mukaaga era taddanga. So abantu nyangala au wategereke kabaka taddanga. In fact, chemwala byo kumikutu, ugo waliola biewa, kabako okudda, nga komye wonga aizaka mukwano kuvenowe. Abantu babiri, nga beba mchimye, akomye wo mchiro, ajia sibula abantu, alinga kakokolo, echo mwali mchira biewa. Kati ekifaana nyacho kye mwalabye obuwambe bwa kabaka, mwalabye the reality of obuwambe. Nga mwami Museveni ne mwami wa Yiga sibe bawambye. Obuwambe bwava dda. In fact, obuwambe abazungu be basooka okuwamba. Kakati kye tuyita independence bwe kyabeerawo. Andrew Cohen katwali wo omulala. Yali Carl Peters katwali wo omulala. Omulala nga muddugavu era nga ayogera ennimi eza wano. Naye nga yoli era omuzungu oli. So mbadde nyangala kusooka kukittaanya nti kabaka muwambe ye kabaka n'obwakabaka biwambe. Mwami Museveni ne mwami Mayiga be baba wamba nedda. Mwami Museveni ni mwami Mayiga sibe baba wamba. Mwami Museveni ni mwami Mayiga bayimiriddewo ku lw'abalala abawambe dda. Okay? Ekigambo cultural leaders kitegeeza ki? Cultural leader kitegeeza ebintu ebitakyagasa, ebintu ebyedda, ebyavaako era ebyayitako, ebiri mu kaddiziizo museum. Olidde. Kakati kabaka teyakomyewo kubanga obwa kabaka tebuliiwo. Ebiriwo babiyita abakulembeze b'ebyedda. Bano balina ekigambo kye bakozesa ennono. Ennono kigambo kirala nnyo. Ennono is not culture. Ennono is principle. Kati tuyina bakulembeze bya nnono, tuyina bakulembeze by'ebyedda ebyayita. So we are leaving. Omukulembeze w'ebyedda yakomyewo. Aha, omukulembeze w'ebyedda yakomyewo ebyayitako era ebyayita ebitakyayina kifo wano ebitagasa. Nina kwa hizo ya jenga chai na kumejua. Umukulu network. Jangu wa hizo ya tulabi. Tuwa keganye. Hizo ya netu wa keganye, sorry. Yeah, they took away. Sorry. Peter, you know, my reason song. I'm more over there. Is that cool? Yeah, Mukuru Isaya. Bonafuna network. Now come out Gen Z. That is come you dig. Yeah, massive. What is that? That is Gen Z. Yes, so,
Yes, so mbadde enze chifana chie mbadde nsige cho abantu bakitegeere omusajja n'akomawo nga n'abantu abasima muwogo bangi gobuwambe obuwambe obabwe oyagala buliwa kugamba obuwambe mubadde mwagala mulabe ng'emundu zimwetolodde abasajja bamutadde ku gun point holiday so nkubiriza abantu ekirala mu constitution eno waliwo article 37 I think egamba right to culture and similar rights egamba every person has a right as applicable to belong to, enjoy, practice, profess, maintain, and promote any culture. Any culture. So, Occidental Constitution, Chitagere Kekenti, culture is not a static phenomenon. Era, it is not a permanent identification. Osawaro kukere ncha, nga ogwamuchiwai, cha kauche itiwe ya chigana. No gamba kati, I am embracing a chinyankole, I am embracing a chirugwala, I am embracing a chiteso. Okay. According to Article 37 of the Constitution. Let me hope I'm using the right terms. So, obuwambe bwakabaka bwebuli. In fact, bwakabaka tebuli wo, buwambe. Ebili wo bino byebyedda, ebyasasika, ebitalina nnyo kye bitugamba. In fact, okudda kwa mwami Mutebi, Muwenda Mutebi, umwami Muwenda Mutebi, kwa baddeko family wajirabye, nze Kabaka sinnamulaba, nalabye mwami Mutebi Ronald Muwenda, n'oyo ayitibwa mukyala we, yabadde mu lugoye olutategeerekeka nnyo. Mulugoye olutategeerekeka nnyo n'ababadde bamwetoloddewo abayitibwa ab'effamire ye n'abalala bano abalala bano bwe batyo. Noleka akasajja ne kavuola bwe katyo kajenzi. Anti bungi munnaye okungulu kaji okugaba munda kwoja bungi. Mukwana wali awo ayogere ku nsonga eno tunagivaako. Oba yagenze. You know wali. Mwami mukwana sebe ensonga za Kabaka wamagu nkimanyi oli wakya bazinga naye oyo inakyogamba ku nsonga ze. Mu Uganda muno teri kyo kitasoboka. Ebintu ebisinga tubiraba ku social media ne tubizoomoola. Naye kumpi buli ekibadde ku social media kituufu. Ebirala byatandise wano mukwano gwa Pastor Isaiah gwe bayita. Mukwano gwa Pastor Isaiah wano gwe bayita Bujingo batugambye nti afunyeyo ekinyarwanda ekito. Suzan Makula amusudde eri. So okiraba kiri ku social media naye okolumpe. Tunagenda okwetoloola bwe tuti nga kituufu. Sabbath-day. Byonna byonna ebyogeddwa ku Kabaka, okuwambibwa, okwali Namibia, biyinza okubeerako 70% correct. Kisoboka. Okay. Kati njagala tukuteko mu America asinaveeyo wamma. Mkulu Biden yavudde mu lwokaano lw'owa pulezidenti bwa America. Omusajja akobuliki babirigizi nga takyayina nga zonto basikale naye nga America balemeddeko lwakuba ayambala bulu. Paka actually olwagamba nti ne Biden bamuwambye nti naye yenyini ali takimanyi nti takyali mu race. Speaking about okuwamba. Obyogera kochi n'okulonda vice we. Puts them at a disadvantage in my opinion. America is not ready for a female president, in my opinion. Ejichiche chisoka, era okuleta Harris, Kamala,
bawadde Trump okufuga. Kubanga my opinion Hillary yali waggulu nnyo wa Trump wala nnyo era n'amukuba mu popular vote bubi nnyo. Naye the electoral college is determined by the big shots neziwa Trump. So ako okulonda oyo mpulira Barack Obama yagala mukyalo Michelle ajje. Gamba bali awo bali mu buvu ya kakalubaka wadde Trump. Era nkyalowooza nti bambi Biden abadde akyayagala okuyitibwa president naye nga alwala dementia takyajjukira bintu era kati ayinza n'okuwaayo obufuzi n'alowooza nti akyali president. So abo tubasonyiwe tulinde owaffe naye bw'alitandika okwerabira labira tumuyambeko. Peter kweli atajinda ali mazina vaye omu Peter anjisemo tunga Biden yeno kwegamba nange songa Biden yabo twasoka ne tufuna Trump gamba bwe twafuna Trump mu kisanja kyasoka ne tugamba Omanyi bankwame nkuruma abasajja ba Afrika abafunira yu Africa independence abasajja abakulembera mu amatwale ga Africa okufuna obwetwaze nga bwekiyitibwa mu mboozi z'ebyobufuzi. Twalinga tusoma African nationalism history mu A level. Factors ezimu ezayamba okufuna political independence kwe kubanga twalina abaddugavu abaasomera ebweru ne balaba abazungu nga balinga ffe, balaba abazungu abakola obwamalaaya, balaba abazungu abasabiriza ku nguudo, balaba abazungu abagwa eddalu, balaba abazungu abategeera, ne balaba abazungu ab'amagezi, ne balaba abagagga, ne balaba abaavu. Eyo fakita njukira twagiwandiikanga nnyo mu essay za history na African nationalism. Embu bwe badda wano ne batandika okutuyigiriza ne bagamba nedda nti n'abazungu abo abeeru nabo balinga ffe balina obunafu n'emize nga naffe tulina obunafu n'emize balina amaanyi n'enkola ennungi nga naffe tulina amaanyi n'enkola ennungi n'olw'ensonga eyo naffe tusobola okwefuga oba okwekulembera. Kakati mbadde nkijja ekyo nga kireeta kizimba bulungi nnyo nti kwegamba ne mubeeru waliyo ba Trump abalina ebimansulo ebyomukamwa abalina abaluvu mu buyinza ate tulina ne Biden tulina nga bano abazi yali Zimbabwe mukulu ani mukulu Mugabe kugamba natunulidde mukulu Biden nga ye Mugabe yennyini waliwo n'ensi endala eri awo bagiyita the Republic of the Matoke nayo bwetyo bweri era olunaakeera enkya mujja kusinkana ng'omukulembeze ayise jeti ng'amuyita Muhoozi oliwa naye nga gwayita ye Musoke. So embeera eyo yatulaze bulungi nnyo nti naffe tusobola okubaako ebituufu naffe abaddugavu tusobola okubaako ebituufu bye tuyinza okukola ate naffe tulina nga bwe baalabye kugamba pointi yange gye njagala okula nti naffe tusobola okubaako kye tutuula ne tuteekateeka mu ngeri eyaffe era ne tukitambuza kubanga obukulembeze bwa Amerika mu myaka kati 8 okugenda okuyita tutegedde nti nabo balina ebiringa ebyaffe tulina ba Mugabe tulina ba Museveni tulina ba Kagame tulina ba Ruto tuina ne bakabira ate tuina ne Real Machar ne mu America nabo bwe batyo bwe bali okubeera nga ne Bungereza abangereza kumpi ba prime minister bonna ba resigning kumpi ba prime minister resigning. So tuina ebizibu ffenna nga nabo balina so tuddemu amaanyi twandibadde tuddemu amagezi ne tutuula nga bannansi ba wano ne twejja mu bunnyo oba mu nnyanga zonna ze tulimu.
Nianza nyose. Nianza sebo. Abob. Nebaide ni mwamu wambie. Ngapiti na kagama. Waka mwamu. Nebaide ni mwamu. Sisa nga kumayi nkasa ikamirei. Ya, ekintu actually jine sige na kuchidu wako nyo. Ekintu kebaita okuzimba system. Mauzileka nezikola. Chintu chirungi. Nti nobody never yandi badenga ali mu vegetative state the red yes no yeah never yandi badenga ali mu vegetative state yandi badde asobola okubeerawo kubanga government enengeri gyetambula so nze sina nyo comment kuchini. I think yaba democracy bakoze ekisinga ko bulungi kumulaba nti yes the system was really era ina lead role ya playing and they atuse ku point whereby tasobola kacha asobola kola decision so katumujeyo so nze sikiraba munyo complication hiyo na olaba na losing oba te balusinge eyo decision gye bakoze nungi kukula nti umantu buba tekao, buba jao, baba jina kubasa wazani mu campaigns. So campaigns batu zina ata ndikaze ni mungu ni mungu mnawa wende atani uvintu avitankana yeda vila akulati. So techiba chirungi, niwe mbanga mumu ina majuri chivuwa. Mbanga juki la wamili kabano, okuronda, akaluruka sobulo kuswingi omuntu asobola akula decision nga akula bengiri jo debate nga sobulo kwechusa. Kebili ngabi ya Uganda ndi waliwo royalty bolo kubono ye wa kibina change wengyo kuwa abantu basobola okuswinginga bobala bango tandu kokogera ebintu ebyekisiru so bade rather ne batekawo omuntu bobala bansi ajja kwogera nga alistoba ababwe basigalenga babwe abagadde baba bawenze kya issue kyo gamanti mu state tebali wede kufugwa mukazi situanti kitu tuyinza okubeera surprise nga tulaba mukyala atakishwala akunya akalulu so then those about the decision launch. Okay. Tom, the network EMB. Talk it up. Look at Biden dropping out of the race. Biden, Vamukoze Burum. In fact, Avantu Bridio, Abagamanti, the Avafirika. Tuli banafu terutegeera zi ndoza katugume tukakase jituli bulungi okusinga abe bige jimu ne bide natuli ye mukuru okusinga ali network yo tomu consistent ali very coherent okoze bulungi okumugamba ale kulireye musaji yali badda afana mangu ne asolo kuwangala yoku emyaka mitono tono na abeerawo then doza kino chikoze bulungi nti Trump agenda ku yadenga alina ekiwaluko mu kamwanga Peter bwagambye naye agenda kudda atujojobye mukko. Neyanza sebo moderator sina bingi bya kogera ku Biden. Bale. Chichi. Sebo to yanziza Tom. Is this Alan on the other political group? Gwenda ba joining ze? Oh, this is another Alan. Alan, are you there? Yes, I'm there. Yes, Alan Senyonga. Hey, we are talking about Biden. Of course, you've missed out on the other topics of the Kabaka's return, the protests. Yes, yes this about Biden. This Zoom is usually timed at a time when I am either in another meeting or up and down. Naere Romba de Waka has not feeling so. So when I woke up, I checked to see what is happening. About Biden, I think.
It is a good thing. Me, I am always against old politicians because you're left with just a very few years of your life, and yet you want to lord over people who still have a long life to lead. So I was happy he dropped out. I also wish Trump a lot of problems because he's also very old. The time he leaves power, he created. They have to be advisors. You cannot be the one, you know, manning the ship. Kuba sawa yona funa stroke, sawa yona wera bida. The leadership should be given to energetic people. Ababakade, they have lived their life. Their children have gone through school and they are now just meeting grandchildren. You see even our own here, how he's always saying, good evening, Simanyi, my bazukuru. He looks at the country as if he's in those old people's homes where people just visit him. How are you? Which class are you? Such people should not be anywhere near leadership. You need someone who is focused, strategic, someone who is sharp, thinking, because even these big companies, you don't find them having a CEO who is very old. Because it has to be someone who can wake up at 3 a.m., think about a strategy, implement it, stay long in the office, making sure everything is okay. So me, I have no mercy for old politicians. Even Raila, I used to support him until he became old. Kasto Suka, 65, you're not going to add anything because Babereba advisor. You see how Bukenya is an advisor, Chintu Musoke is an advisor. Bere yo, of no bujanjabi, otu wuze ko wasi ne wa. No bujanjabi, nebo atabera mu rwadde. Omukadde yenna alwala, abera tacha ina manyi, tacha alaba bulungi, tacha ulira bulungi. Kati obere yo. Ungo tubuzako once in a while, tukulabe ne kumikolo. Olaba nga Moses Ali wavayo na buka, mbeda mwebio. But don't be the one driving the ship. Because physiologically, capacity bate chali uo. Oino kuumula ichinto chikwasa, abantu abaina manyi, abantu aba chali sharp. So, Biden, ubeda mula nga agwa, alinya madala, nasikatira, Baba bali kumukolo banne bakyuse bagenze left, he's walking right, bamukwata bukwate sebo tuddeno. Nayogera ne erabira sentence we yatandikidde nabera wakati nga atali mu bintu birala. Ala so, nsonga ya Biden sibukadde bulwadde abadde mulwadde anti obukadde buleete ndwadde. Nada, sibukadde buleete ndwadde. Museveni mulamu atasinga Biden ya obukuru. Gwe Museveni omulaba nga mulamu. Does he say things which show you that he is on top of his faculties? Have you seen the letter he has written to the Bazukuru? If they were patriotic, they should have informed Simanyi, the police. But the young people have announced a month ago. Okuvalo yatu gabira akawunga. Na kasala na kafumita mwe chiso na kateka mubangu. Uyo vesi si muntu mulamu. Na kafumita mwe ati chiso. Kati yandika demonstrate is that yanae Alani. Alani. President ya demokratika functions. Gwensi chige waliola vienga president. Alagira abantu engeri jiba na gaba mwe mmeri. Yawe. Gwe mumake uwo president ya kugabira. Ya kulagira anti emigati. Umwana jakulia slicem. Ineka kati Alan, kwe example wajitwala atenga nga teaching. That was a teaching aid. Every leader does that. We don't need teaching lessons from a president. Ono usajia mwamuje wanga mkambwe vanayi. Your president here is the same. Ya natusomesa no kunaba, nchibobo naba, ino kwe kutebi gerebi chi. There are some things that are about presidential leadership. Leadership demands.
You give me one leader, yeah, who goes on the national television during a crisis and tells people basics. Gani, even president of Kenya, president of you know Tanzania, those are younger leaders, yeah, but they don't go into those. No, jawo butebe mbolaga abantu how to exercise. Go in a dilo dilinga eka number mudukira. I don't know anyone who can run in their sitting room. Kuba wabaira waka meza, waliwe ntebe, ngosolo kuata kuchimu no kuata ne kuchirara ne mikono jombi. If the point was exercise, agende mchisawe, chengkugambi enti omukadde, capacity ziba zifunde. There in ntebe. There in ntebe, yanibaba wachiri atulaga. Nti nze bwe mbeera mu maka gange nfuluma ne tolo nyumba network enkoze bubi banna ana ne jako ma auto 5 Isaiah bulijjo otuwanira kitawo wano lwalo ba ata anadadi aba position ni bayaka kata amazo kutema ala ni wa mafanikio alinga Trump Alan alinga wendi eh mama kufaza de jako ma auto bera 6 to 8 Kale sebo. Mwene nisaba rovu di tukendo kunzonga yange semba yo. Ya atina ye kuwata kubasajja ndo zano kukadiwa. Ate chilo jitu ina psychologist tu wafi. Brenda Joli. Jendi boss. Boss mpise bossi. Anyway, social topic ya fe kuwata gana na mental health. Chigambiwa. Obachikiriziwa ndi abasajja tebogera ku bizibu byaye bafa kisiri n'olwensonga eyo bakutuka mangu bakadiwa mangu and so on and so forth so twagala kwebuuza kirungi wano waliwo abasajja lwaki abasajja tebogera ku bizibu byamwe kaso we kituufu ekyo oba abasajja babeera eyo gye balabira Arsenal ne Man U gye banywera omwenge ne warajiwa abo babogera ebintu byabwe tebabyogerera waka so which is which And then, of course, the solution, if at all, that's a problem. And Nicholas, can't I look now? So, is it true men don't share their struggles? Why or why not? Angie? Hey, Umpulida. Umpulida. Most of them don't share because men are forward looking. They're not dwelling on you to be into. Kubanga kati gobeere ne Peter ali kuogera kukola PhD ali kuogera kugula motoke eno kategoda mabega manyi mchala wange so abasajja bagenda na trend echi trending at the moment chibagenda nacho so echi ne bachera bila ata abasajja basinga teba seeking attention okujja konga is mommy's boy Mumamizi boy wagala nya attention bisayo ne baba saje tusala wone tugenda mass era one of the things abachala chebakola seeking attention manje ogera ku bizibu byo seeking attention kati bajja ngira nalinya kutina na ubuka nago echo nacho was seeking attention oba yali afachi sini kati ochiraba abasajja mu bufumbo for example tebalina nnyo kye bafiirwa that's what sometimes women don't know era nze naina pastor wange yangambanga nti abasajja abasinga bali ready to walk out of a marriage if the woman initiates it
Katibu, teba ina bisera biri hao, nchi obanjo gire kumichara, kasa haba kutami, just moves on. Na haba chara, bambi, baino kubiyo gira kubwa, very psychologically stable, but staying even in a toxic marriage, as they call it. In fact, 50-70% of women remain in marriage. A very toxic reason is they don't think they have plan B if they jump out of this marriage. Na yo msajja, even at 70, inzo kufuno wa 25. So, tetuina bisela biogera kubizibu biafe. Kali, sabu, tuyanza nyo. Robu dengena kufayako. Bob. Jori. Juzo msajja ya linye chizimbe wano mukambala na wabuka na gweli. Umutu ni guavika. Bob ni uzatariyo. Tom. Hey, mumpuli ya. Wanjise Bob. Kazukendire wa Bob. Sorry. Bob. Hey. Waisha wa sende timugi na kubigiru ya. Waisha mufana vyo. Waisha ulinye chizimbe na wabuka na gweli. Nena tukambie kumu nanti wae. Nene chizimbe. I think tuinamu jetuita okwe malidida. Ngo chigambo omusajja ngabo chulida omusajja waluo gamba jetuwa tu bintu petu loo zanti tusobolo kubie malida ngaba sajja tusobolo bihandoringa. And chintu chino chua kinga against us kubanga chavula tutuwanga la nyo stress atuta buduroyo geda ku kizibu cho. Niwo olabi nibyo gende wa kansala kivaga madigende wa kansala sigamanti kansala genda kuwa magezi kogendo goberera naye mu bulamu bonna bonna bululu oyogera ku kintu okyalinga n'omuntu ne bwabata kuwadde solution psychologically oyina engeri gy'ofuna mu obanji therapy ngiyite therapy n'okiretinga out you know naye bululu osirikira ekintu chikulia nga gweweka jesheni nga apu nga bantu babose kubizimbe waluo jebaita the law of attraction za mwaji ulirako ti as long as osaze uchicho ya gala nature ekuweleza all the help you need bosala unti na ifiru jenja galo specializing inga mugendo kubeda ungulaba ukulabayo na balabali mufiru yeyo wabaina resources eventually mo decide inga nature e conspire baga nature e conspire inga ukukuya ambako niwo vanga totally decided chizibo kufuna help so nepi zibo abasajia petu itama buruochi sharinga no mundo somehow uizo funa solution niwe taba directed through ewo mtu goji wa dena ye awea nenseyo urembera yuchine gichiku ya mbamu. So, unfortunately, siwe tulitu wagala nyo kusidikide vintu nebitu bustinga, atu manitu riskinga nyaba sadja, tugeda netukola moves inga close, azigenda kulidinga into profit, wa success, netu wagala kute, netu kukuta. Ebintu bintu backfiringa, tubeda netu nirezoni, atoku vayo gamba mubantu nti, mani, nateka sente wano nebazi ndi yako ngate chikoze ni hate mwatu ebintu obwebikola omuntu nafuna mu mchabada agoba ataba sajja bavayo nnyo okweraga bo kulaga nti success njifunye ngemaze okubeerawo. So it's a catch 22 naye nga in reality at least omusajja yandibadde afuna yo ne waba mukwano gw'omu okay gw'osobola okubuulirako ku issues zo kiba kiyina engeri gye kikuyambamu. Yeah, so nze ndowooza. Okay, thank you, Bob. Yes. So ky'ogamba nti ebirungi bye tuyogerako wewe naguze motoka empya odi yakutuse naye bibi tufa nabyo. Tom, ndiwo kati. Tom. Network again. Alan, what do you think? Why don't men share their problems? They rather jump off a building. I think it is just the way nature designed men to be the ones who are taking care of things,
you are in charge of your family, you are in charge of this, by relatives, buli kimu kiba kitunulidde gwe. Naye ate n'obeera nga the whole concept of okubeera omusajja is being able to withstand, to overcome, to find solutions. So ebiseera ebisinga omusajja ne wabeera buli kaseera bamugamba, tewali kino, I will see what I can do. Tewali kino, I will handle it. Kino kyabadde bwe kiti, you give me some time, I'm going to find a solution. So the men are already overburdened by problems, that even talking about the problems becomes another problem. So abasinga bakisirikira. Then they also don't have much support because, of course, they are expected to be having these solutions. But what I would suggest is that they should be talking more to friends. Nune mubakwano bobo no beera tobagamba bizibu byo. Na ye wabeera wongo omugo sobolo gamanti. Na ye manyi musa chine chintu chintu demu. So that there is some, at least one person who you have offloaded the burden, but also that person may be able to help you find some help or let other people know. Gundi no talibulunji naliko na eruli. Na inga agamba inechizibu wechiti nebwechiti. And also the women, I think what has made problems worse is that now we have women who are empowered, they are working, but they have not moved to be very supportive of the men. Muba mukola mwembi, na yenga omusajera amenyekane bills zonna. Omukazi yenga alimukugula mviri, bichi, you know, for her she's living a happy life. The man ebintu bimutuddemu amenyekana byo. Ate nebwa asaba kubuyambi ate bongera mulangira kali kisajja gwo lyawo you are useless bichi. So the pressures for men are many and from many angles. I think we just have to find a way of kendeza kwezo pressures. Don't you should not expect too much. You should not be too harsh. You should listen and be empathetic. Yes, thank you. Thank you. Nancha. Stress zaba sajja ziva ku mwa bakazi. Buli msajja goyogera na yeye agamba. Nancha, can you talk first of all? Yes, I can talk. Wochogera ko chigwe chine chama sajja buta share nga bizu bya. Nze ndowooza tebalina lulimi lwakwogeramu bizibu byabwe yet we've not yet given them a language, a proper language to use to express their emotions, to express their struggles without feeling like they are emasculated. Era kati nze ng'omuntu natandika oku, I developed a habit whenever a guy talks to me and they shares something that is emotional, even if it is a little, I always tell them, thank you so much, you know, for sharing that with me. And I encourage them. Because men are generally logical. They like, they believe so much in mpankuwe. Katiagenda nalabanga was sharing struggles there sometimes. Alos atan kokuka indebted. Now liranga mbachimwe tagisano kuwe ranga. Kwa gamba beranga, mulia ulirango ba, I know kuchisa sulira or something like that. I know kuchisa sulira in one way or the other. Kwa gamba, tutia, tetunawa kuwa basaja language ya kuwe la vulnerable. Tena bobe nyini, no kuwe la vulnerable, siche chintuwe changwe nyo. Not just for men, even for women. Rakwanti katife, tuwewa permission. Okubeeranga twogera ate ne tuwuliranga we are entitled to it. Tuina olulimi, we are conversational. Abantu abasinga they don't know how to converse, they don't know how to express their pain. They have katina abantu abanje labe tuwulira, they can talk this and that, but when it comes to sharing something that is personal to them, they feel shame, they feel they struggle, they cannot talk about it because it is hard to be vulnerable. Whenever you are peeling something from yourself,
you expect that since you are creating a wound, so the other person can easily harm you, and men are protectors. Now, if I show them my wound, they are going to, they might, they are going to understand my weakness, and then they are going to easily attack me. So I think it has something to do with that. There is a lack of language. It is hard to express oneself emotionally. It is hard when you're a protector to give people tools to harm you, you know? And we... just a sign of weakness. Imagine omuntu go msivi dokumu na ngali mukaba. Ngati mungo bule mga alinda dadi na kumeo. Dadi na wako maonga kumulanga. No. I think it is okay. It is actually very okay. Because abasajja ebiseera ebisinga bwe balemererwa okutulaga ekyo nti munyigiriza nange ndi mu kunyigirizibwa tutuuka ffe tunyiga bafuna okunyiga mu bo kati bwe batu I don't know. We shall have to deal with that some way or another. But abasajja we batuuka ne babe. Can you hear me now? Hey, as you conclude. Kati. Oh, yeah, I'm concluding. Nti when they create that wall, batandika creating solutions. Ate ezituletera okulabira dadala nga bali selfish. Ate ne tutandika okubeera nga we attack them. Yet, if we were able to see their vulnerabilities, perhaps we would have sat together and come up with a solution. So I think men have to learn to risk and tell so that we can be able to, you know, find a way to merge and make things better for all of us. They'll just have all to right. take Thank a you. Risk. They have to risk. Tom, can you talk? Yes, sir. Hey, why did you share a vision? Why did you find a view? First of all, okubeera omusajja kitegeeza kuwangula. Okubeera omusajja kitegeeza kwetiika buvunaanyizibwa. Okubeera omusajja kitegeeza kwanganga. Bizibu byonna byonna nga bwe bizze. Okubeera omusajja kitegeeza kubeera mugumu. Okubeera omusajja kitegeeza butakaaba. Era amaloboozi agagamba nti abasajja teboogera bizibu byabwe si maloboozi masajja. Maloboozi makazi. Era amaloboozi agagenderera ku demystifying mystery. Abasajja gye beebikka babeere basajja. Tewali musajja nga musajja ayagala kulaga kulemererwa kwe we yabeera mukazi. Sirowooza nti abasajja bateekeddwa to open up okwogera ebizibu byabwe kubanga ekyo kibabikkula ne balekera okubeera abasajja ne babeera kintuntu ekitali musajja. Abantu batunuulidde gwe for their security, batunuulidde gwe for their upkeep, batunuulidde gwe for their counsel, batunuulidde gwe for everything. Gwe ng'otandika kubagamba nti nnemereddwa, kino kyankubye, kino nkitidde, oba otegeeza ki? Oba tokyali musajja, oba obeera mukazi. Omusajja omu ebintu byamuyitirirako and he shed tears before his wife. Mukyala we are getting a very excited n'agenda ategeeza abeewaabwe nti bba wange yakaabye. Omusajja ono tali kiddira kukaabira mu maaso ga mukazi nga mutegeeza bizibu. Tewaliyo na mukazi ayagala musajja ayogera bizibu bye buli kaseera ng'amugamba
amuvira kubango yabata kyali musajja. Now I don't encourage men okwogera ebizibu byabwe. I encourage men okwanganga ebizibu byabwe babiwangule. Kubango okwogera ebizibu byo nsonga ya butitizi si nsonga ya kisajja. Neyanza sebo moderator. Neyanza Tom. Tom musajja mekete. Afachi si. Tom musajja alina endowooza enkyamu. Ate naagizaaizaya network isawundinga bito tuse. Hello? Eh sebo. Wanje? Egena maaso sebo. Nze ndowooza first of all there is a loophole in psychology. Loophole eyo nga eri ya emotionalism. Psychology taina counseling approach owa abasajja ali masculine. The approach that it has is feminine. Kakati ndowooza nti twetaaga okuddamu tutuule to customizing the psychological approach of helping a man express himself. Buli wabeera mu struggles n'okumanya language of the man. Naye language eri popular mu counseling rooms zonna zonna zembaddemu. I am one of the self-made counselors. Abantu boogera byakikazi era boogera n'abasajja nga boogera n'abakazi. Eyo ndowooza y'ensobi. So tuteeka okuyigiriza abasajja akaaba atya. Kubanga okukaaba kuno abakazi baakudominatinga bw'okaaba kubanga n'omusajja alina tear glands. Naye omuntu alina tear glands naturally bamugamba mutateekwa kuzikozesa ne bwe ziba zikozesa ate kuzibulookinga. Ndowooza bagirana kutuva kakati hormones zibulookinga tear glands zaffe. So really, nkyaliko? Oli. Oh dear. Oh, back stereotyping katutu kwa encouraging abasajja nti it is okay to cry and you must cry as a man toka abanga we simbe njala mu maso nga abakazi bwe bakola kaba ngo omusajja wowola atubeera accepted tokuwa omukisa okukaaba otugeze n'abasajja obagambe nti okukaba tekikujjaako obusajja. Okusaba obuyambi tekikujjaako busajja kubanga ffe n'abasajja tukimanyi nti bwe tugende kakati eryasiro kwago ate ye ekyo kwe kukaaba ng'omukazi towuwuula tuteekwa okuyigiriza abasajja bw'oteekwa okukaaba naye ng'oteekwa okukaaba so tetutuuka kubaga mbutokaaba bw'oba oli mu kizibu. It is wrong. So waliwo loophole mu psychology gye twetaaga okwaddressinga. Era ba psychiatrist bangi batuteeka okwaddressinga ekintu kino tuyamba tutya omusajja ng'ali mu buzibu as compared to a woman omukazi tumuyamba tutya. Tuwulidde omusajja tolina muteeka mu kifuba akukaabire mu kifuba oyina engeri gy'omukwata mu mikono. You don't give a shoulder to a man like we give a shoulder to a woman. Bino bye tulina okuyigiriza abaana baffe okuva mu buto. Naye okuva mbuto tuwa abusinga nga tubagamba mbuto kaaba okaabanga sisitawo leka kubeera nga mukazi nedda he is in pain naye mulage engeri gya expressinga mu pain ng'omusajja expressinga atya pain as in contrast to a woman. Argument yange kati ekizibu tekiri ku basajja ekizibu kiri ku the psychology the conditioning the cultures the stereotypes ezo nazo zirina okuddamu tu reviewing. Fefe n'abasajja abali wano kweno z'omukolo mukimanyidde ddala nti tutuula mu rumu ne basajja banaffe ne tulika ne tukaaba temukimanyi mwagala kukyegaana bwe tuddayo ewaka ne twekaza ne weesiimuula naye ng'ofa ate bwe tugenda okuexpressinga ourselves ne tufunye ŋŋumi oluusi abasajja bwe mulamu muno bali violent it is an expression of their frustrations and their psychological problems
gutuza ntino musajja ali mukulwana bulwanyi nedda he's expressing himself. Ekizibu ekiriwo tebaamuyigiriza. How do you express, how do you deal with your pain? So moderator, ndoza nti ebintu bino bikulu simanyi oba nkyali ku bannaye ndegesa bulegesa nti kati oli yes ebintu bino bikulu twetaaga okuyamba nti mubeere nga muwuna bwenna avaako ntegere nneme kweyogezanga mu ssiru saagala nnyo okulabikanga mu ssiru. Now ebintu bino bikulu ebintu bino bikulu nnyo nnyo nga bwanti I am expressing my pain ebintu bino as a man ebintu bino bikulu nnyo nti at the end of the day ensonga lwaki tutandise okubeera n'abasajja abafaana ng'abakazi lwa nsonga mu trainings abasajja okuva mu buto okubeera ng'abakazi kati omusajja tamanyi emotional expression eri masculine tagimanyi eyo tagimanyi tekyali omusajja alina me time omusajja abeera ku TV nga naye alaba soobu kati ebintu ebimu bwe bajja akasini akakaabya naye n'atulika n'akaaba kubanga omukazi akaabya basajjammwe mulimba bannange so ndowooza nti okuva mu buto abaana abalenzi tubayigiriza okubeera abasajja omusajja abeera atya ng'asanyuse omusajja abeera atya ng'anakuwadde omusajja abeera atya ng'ali mu struggle yeeyisa atya mu public amaintaininga image ki areleasinga image ki vulnerability y'omusajja eyeeriwa naye omuntu n'abeera nga vulnerability ye naye yennyininyini agituulidde yensonga ki abasajja babba sitinga abatabasitinze ba transitioning okuva mu busajja ne bafuuka ng'abakazi kivule wa mulembe tuyina abasajja abalinga abakazi suicides zeeyongedde lwa nsonga tetuyina internal makeup emanaginga bizibu byaffe ate bwe tu expressing ourselves ng'abalala nga batugamba oyo mukazi kati ekiddirira bw'ogamba kannette bwe sikanveewo nemedde okubeera omusajja ekizibu kye ndimu tewali no one is willing to understand me kanfe bufi kanveewo abalala bakoyiringa bukoyirinzi osanga omusajja ssemaka ng'omukazi atudde n'abaana be bubanyumya naye nga taata yaali mu kisenge yeggalidde olowooza ali mu kisenge ali mukolayo ki oba ali ka leediyo bw'awuliriza byabufuzi okakasa ali mu kuwuliriza byabufuzi oba akataddeko for destruction kuba ndibujja n'omubuuza nti muzeeyi bagambye ki ku puroguraamu egyo badde owuliriza omusajja ayinza obutakugamba kye badde bagamba kubanga obadda sikyaliko yakataddeko n'omulowooze nti awuliriza naye ensi ye yagenze mu kintu ekirala talina muntu gwakwogera naye asobola kuwulira lulimi lwe bakyala baffe bateekwa okutegera omusajja yeeyisa atya abeera atya mu peini muyamba ntya okuyita mu peinigajinze ebyo ebintu bino bikulu nnyo nga bw'okiwulira mu nsi muno temuliimu muntu ayiganyizibwa nga musajja situated gender on this is man buli wantu wonna we tugenda batuyigganya buli wamu wonna we are the minority we are the most persecuted we are the most abused musumba zoolaba ezigira omusajja tawangula musango mu kkooti eyanje musumba nebwakaaba ayiganyizibwa so kati ndowooza musobola okulaba magnitude kati omusajja ateekwa okuyambibwa nze counseling rooms zonna zembaddemu n'ebitabo byonna byensomye netwakeyo naye yetaaga counseling balagira yetaaga okuyigiriza okukaaba ng'omusajja netwakitetutakuwulira njagalaavision yaabwe y'okuyamba muntu yakikazi useeko njagala parting shots from everybody. Nancha, starting with you, our resident psychologist. Yeah, my parting shots are that men should learn to make the risk of expressing themselves. Actually, in zomsaja wabedanga alimuku, when they are expressing themselves to me emotionally like that, I don't even want to give them a hug or what.
I appreciate them. I make them feel understood. And I allow them that space, their space. Because I'm also struggling because they have this thing, like for whom they can express themselves. He wants to cling on you and put in the other aspect, which may not be right for the kind of relationship Jemulina, you get. Nayenga abasajja, eventually they have to learn how to take the risk of expressing themselves and not feel ashamed about it, because it is not shameful. It is not a shameful thing. It is a beautiful thing for us to understand the struggles you're going through, for us to understand the pain that you're going through. In fact, it's sexy in a way. Men should, you should learn to take that risk. It's a beautiful thing. Thank you, Nanja. Peter. Petero. Wanjisabo. Ninsunga ya vulnerability na basajja temube ya vulnerability. Even to fellow men, by the way. Mwaji. Anyway, tumaliza. So, just hear your thoughts. So, yeah, no, mbade nyara kuweba za mami wangi, Nancha. I'll get just professionally. Na ya alazo kutegira. I'll get de no kutegira ukuneni. Ankoze bulungi nyo. Thank you very much. Nina chempiki nza mubi, I'll get de. Nemsumba Isaya, I'll get de kunsonga anti. Tweta ago kubanga, abami bayiga. Engeri gye tukabamu okukaba kukulu naye nkaba nayo nkulu sobo nze ndoza parting shot yange jja kubeera ku mboozi ez'ekikula kye bayita ekisajja mukulu musumba isa ajja kuddamu anayogere ku identity kubanga tuba twogera nti ono musajja tuba twogera ki identity identification kubanga njuka ya try to iga kwa identity kwa chi dismissing. So, chetwe itagana cho kuchitu igiriza. Nihinga pointi yange wanunze igamba weti nti emboze ziroze kwa ezoge doba ze tukuze tulida ezi tutegezo musajja yani. Na zondo za tuweta ago kudamu okuzita ganjula. Nemboze zikola chetuito omukazi nazo tuzitaganjule tegeera obusajja n'obukazi mbeera ya butonde mbeera ya buwangwa bweba mbeera ya butonde kitegeerekeke bweba mbeera ya buwangwa nacho kitegeerekeke abasajja abawano balinganga abasajja abeeri abatali bawano. N'ekisembayo okufuna bannanga omuntu gw'oyogera naye kye tuyita omuntu akutegeera nakyo si kyangu kyovola ebimu osirika busirisi n'ogamba waayi ka ŋŋende nabyo mu ntaana nga buli bw'ositukka okwogera bw'oti bakuba ku nsolobotto buli bw'ositukka okwogera bw'oti gwe mubi gwe sitaani w'awaka gwe sitaani w'ekyalo gwe sitaani w'oku mulimu gwe sitaani w'omu famire gy'ova bw'otuuka eka gwe sitaani akomyewo mu kisenge gwe sitaani kakati mu baana gwe sitaani kakati no kati nga toyina buwuliro toyina gw'ogamba n'owulira ng'akutegedde ng'akugamba ekintu ekyandi ky'owulira nti kikuddaabiriza oyongera kukomererwa oyongera kwokyebwa n'ogamba wa kanfe n'ebyange kakana ng'oyiseeko awo ku sipiiki ng'ofunyeyo ekyana kyattu made manye okukakana ng'olinnya ku kizimbe waggulu n'obuuka n'ogenda n'ofa bulungi Peter tweyanziza Alan your parting shots on this topic
Papa. Bade nsaba commenting ako ku kita chavo kuogera. Kanti kati tuina ku understanding anti you are different from us. Ate ebiseera ebisinga muogera nga temutaddeemu the aspect of emotion also. So sometimes it is not necessarily what you are saying, it is how you have said it, what time you have chosen also to say it. So whilst you're castigating us sometimes for not understanding you, you should also put those factors into perspective. Nchyo ichisa woko kupanga wayoge debubi, netila chwayogele demu chabade chichamu, nga ne wabo baddo yogera kitufu tugenda kutwala bubi kati tolaba kati ato ina kuogera oina kunonya ngeri jo yogeramu kubanga ati it's not so difficult watch tunulamu you get to realize that it is not as difficult as you're deeming it to be. But when you put in that effort and you try and you see the results, you will love to do it. It will be way, way, way better than you're seeing it now. Naye kati nfube okubeera omusajja, nfube n'okulaba nti nnenjogera gyenjogeramu n'obudde obwenjogereramu wabula mmwe. Ekyo tubadde tukikola for centuries. You're welcome. Tom. Okay, sorry. Can you know Alan? I didn't say Alan before. Alan. Yes, and they might. First of all, I think men need to nurture and build real relationships, real friendships. Ebiseera ebisinga tubeera n'emikwano gyaffe naye nga the depth of that friendship is so shallow. Omanyi oyina mukwano gwo Jethro omusanga mu bbaala tomanyi waabwe tomanyi baana be kwegamba ng'omumanyi tomanyi linnya lye lyakubiri omuyita chairman simanyi biki kati such a person era tosobola mukola ki kumwesiga mubulira kintu nga kintu kikutuddemu naye soko ofune mikwano from those friends they should be one gwowulira nti ono ye mumanyi bulungi bwe mubulira ebintu byange tagenda bikozesa ate kunkuba tagenda kugenda nga abyasanguza mu bantu abalala. Then it is the same even on the opposite sex nti bwoba oyinayo omukyala it doesn't have to be even your wife gwotera okwogerako naye friendship ye ino kubanga eri at a level nga nancha wabadde agamba nga omuntu oyo asobola okuwulira n'atakujajinga n'akuwa time okwogera so eri abawala b'ogamba banayo manyi nakizibu eki n'atulika n'aseka kwegamba n'abeera nga they have shattered all your confidence naye nga we need those friends be abali ku certain nadala babwala baina kabina nayo waliza no musajja omwo babiri nga those people obesiga they are your friends kugamba nga ne baba kutwala ye muntu go sobolo gaba mugambe gundi gomba mukwase simu yange someone you can trust. And they can listen to you. They understand your tone. They understand situation. Jolimu, bulichimu. That helps you to have that avenue where you can speak about your problems. Nebi genda anga bikende rako. Yes. Thank you. Thank you. Nicholas, Bob, kale. Bob, naboze. Ale, closing. Je, kwa engena gena. Kakati, musajagwe. Okay. Kankujukize ku luyimba balwalirwa ba ebonizo olali ba Jimmy Katumba nti gw'oba omulema osaana okimanye nti waliyo omulala atalina wadde kigere ate bw'oba tolina wadde kigere waliyo oli atalina na magulu ebizibu byonna byogenda okufeesinga mu bulamu buno sigwa asoose ate era sigwa agenda okusembayo ky'oyitamu kati wali likely nti waliyo omusajja omulala eyakiyitamu edda era aina ne solution engeri gye yakiyitamu so tofa weka
engeri bbiri gy'osobola okumalamu ebizibu ebyo. Waliwo ebizibu nga oluusi tetwagala Bibuli yako basipawuzi baffe bw'oba ng'oli mufumbo, naye ng'ate bw'oba okimubuulidde kikujja ku pressure ne solution n'ogifuna. Ate waliwo ky'otasobola kubuulira spawuzi bwo ng'ate olina kibuulira mukwano gwo ow'ekinywiwo badeewo n'omubuulirako. Oluusi ayinza obutakuwa solution naye tomanyi ate ayinza okukulifaringa ku muntu eyayita mu kintu kyennyini ky'oyitamu n'ofuna solution. So musajja gwe tolinnya waggulu ku kizimbe olw'okuba amabanja gakulubi, olw'okuba wazadde omwana owookuna, olw'okuba pressures wakoze ensobi n'ova ku kizimbe waggulu ne weeyiringula n'ogwa wansi. Ekyo oba okoze kya bwereere. Solution weeziri, funa gwe weeyabiza, tofa weka. Conclusion ya. Thank you, Bob. Nicholas? Oso nona zikitafe mu Katonda. Yes, sir. Njagala kukkirizaganya n'abantu bye boogedde byonna. Wadde tukuze mu culture etugamba nti tulina okubeera abasajja, tetukaaba, naye nga okukaaba kuli very natural. Nakuzudde almost a little bit late. Nakakutegera recent nti okukaaba kulungi. Nga bamaze n'okunthreateningamu nti high blood pressure ali kukwata. Naye mu kusooka nga nze sikaaba ne bw'oyagala otya. Because I'm a man, ate nze nnamuka omusaayi gw'abagisu. Abagisu basala ebiso live. Kati ukoogeza n'okaaba ng'erinnya lyo balikyusa. Bwe ubeera mukwana nga bakuyita namukwana. Meaning you were a woman. Yeah, like nga pastor w'agambye nti stereotype. Naye nakizudde ndi munnange okukaaba kuli human ate kuli medicinal. And abawuliriza bangi kyagala omuntu n'okuwuliriza. Naye nga the best person you'd really talk to and feel comfortable is your wife. It becomes very unfortunate if your wife cannot be. Your wife is the best friend. Madam, you cannot talk to a mosquito about malaria. Yeah, but you must turn that mosquito kulekero kuwa malaria. Eliyo mosquito stata malaria. Eyo nayo stereotype. Eyo nayo attack ya basajja ku bakazi. Si buli mukazi mbuno mosquito ya kozinga malaria wo. Kituufu nnyo. Ate si buli mosquito nti ereta malaria. Kubanga banna, the best friend is your wife. Gobera naye most of the time. Nabadde nyumiza ako muganda wange Peter Nengama nti oba oyagala otandika business succeeding, tandika na mukyala wo. Naye bw'otandika ne brother wo, ne aunti wo, ne sister wo, obeera lako okufunamu. Naye your wife, mugwa mwembi, mukula mwembi, is the best. Your wife and your husband, we can make better, but your wife and your husband. If you make your wife your best friend, regardless of the weaknesses, the chances of living longer are there. Naye nga obeera ng'ebizibu obeera nabyo weetaaga kubibuulira mulala si mukyala wo. Maybe you better start looking for a second wife or a second husband. Kubanga kiba kitegeeza nti, yeah, by the way, it's very serious. If your partner is not your best friend to cry before or share, just look for another. Oyo is a time bomb. Can't come out, so. Nicholas, Isaiah. Oba network ne kukiriza. Wanji sebo. Ngomalirize ensonga eno sebo. Ya, nze ngamalirize ensonga. Njagala ensonga za Seruvidde. Seruvidde omanyi yatandika ekigambo kye bayita emboozi. Simanyi oba kijja mu PhD oba ki, naye alina ekintu wano kyayimbiridde kati litandise okufuuka erinnya emboozi, emboozi. N'olwekyo nange njagala kukozesa ekigambo kya Seruvidde nti abasajja tuddeyo tureviewing emboozi ze baatugamba. Okay? Ekisooka njagala okubategeeza nti si buli musajja mbunno mpologoma. Nedda ne mu bumyu mulimu obusajja naye nga kamyu. Mbegayidde naye kakati gwe baakupikaapika oli kamyu naye bagamba mbu olingo. Nedda oli kamyu ate n'akamyu akasajja kabeera kasajja.
era bakafuna obumyu. Ebintu bino bye twetaaga okuddamu okuzimba, naye mmwe buli omu ayagala abeera empologoma. Buli omu ayagala kati nze ndi kasajja katono. Tom mukulu wange musajja muwanvu wa kiwagu, owulidde? You know, Isaac Mukwana wamu ne Jethro Musoke si baddugavu baddugavu, naye n'obuddugavu bubatya. Kakati abo bwe banyiiga balina engeri gye batunulamu. Naye n'omusajja omweru, naye musajja agenda kubuka nve ku kizimbe tabani wange muleke. Frustration zo zitwalire mama wo nanki a counseling naye kyetugamba mama metugenda kwogera kati malize era abasajja abaddugavu empologoma basajja mpologoma kakati kati waliwo abantu abagamba basajja abeeru ndi naye omusajja oliawo toli serious olinga omusajja omweru kati omusajja omweru n'afaafaagana. Kati ebintu ng'ebyo byebita abasajja. N'olwekyo njagala tukkiriziganye nti n'akamyu mulimu waliyo akamyu akasajja ate waliyo n'empologoma enkazi. N'olwekyo akamyu akasajja kasinga empologoma enkazi. Neyanza moderator oba muntegedde? Akamyu akasajja kasinga empologoma enkazi. Ewo. Mama wange nanja banvumira obuddugavu nakubuka kuzungu amanye eyo kala gye bagijja. Anyway, lady and gentlemen, mwebale nnyo. Thank you for joining in. We'll meet again on Monday for our Q&A. Otherwise, next Thursday for our politics and other stuff. Mwebale bulungi, musule bulungi. Kale, thank you. Kale.